Abo bolaba bamusayi mutabali wansi w'emyaka 17 abetabe mu mpaka za Kampala Youth Invitation Tournament yagulwawo ku lwokusatu lwa sabbiiti eno. Timu 16 zetaba mu mpaka zino omubadde abawala n'abalenzi nga skill line ewangudde Sky Stars mu bawala mu penalty ku goolo 3-1. Ate mu balenzi superheroes ewangudde solo winners ku goolo emu ku bwerere. Omutestesi w'empaka zino Idris Ssenyonjo ategeezezza nga bwe bagendereddwamu okutumbula ebitone saako okufuna ebizibu by'abavubuka okulaba nga babisalira amagezi. But we don't focus on what they do after. So as coaches, as role models, we have to try to encourage them to go to school. Because after you play sports, you have to do other things. Minister wa Kampala Hajat Misa Kabata asinzidde wano n'akubiriza abazadde okufaayo okuteeka mu baana omutima ogwagala ebyemizannyo kubanga byankizo. Abazadde abandaba wano mbasaba abaana abongereyo basobole okubanga bakola ki nga basamba omupiira basobole okubanga basobole okutona okujja ebitone byabwe bafuke kye bali. Nono yavuddemu US anajja okukola ttiimu eno era naye yalina kitone n'agenda. Kati kitegeeza nti omupiira guba gwamutwala ebweru nono omwana asobole okufuna ate abamutwala ebweru n'akola ki? Nasoma nakola kino kyateekeddwa okukola. Nebaza abo bonna abakikoze olwaleero okubanga kibaddewo. Ono asuubizza abamusaayi muto bonna ababadde mu mpaka zino nga tebasoma okubayamba okuddayo ku ssomero okwongera okusoma. Ngenda kwogera ne Minisita wa Sports, nja kwogera n'abantu bonna bekikwatako n'abantu abagagga basobola okuyamba ku ttiimu zino kuba tebalina ngatto tebalina ki tusobole okubayambako. Ngambye abaana abatagenda ku ssomero nga naye bali mu zino ttiimu esamba omupiira bajje tubayambeko kuba tulina amasomero ga US, tulina amasomero ga UPE agasobola okubanga omwana omugole abaguliza ebitabo na peni ne rimu empapula n'agenda n'akola ki n'asoma. Ezo groups tugenda zirondamu nga minisita abo tusobole okubanga tuziyambako zideyo zisome basamba omupiira ate nga basobola n'okubanga bagenda ku ki kusomero. Akulira ekitongole ekikese kya CMI Brigade ya General Christopher Damulira alabudde abatabano ku muzo gw'obubiragalalagala ogulemesezza abangi okutuukiriza ebirooto byabwe. Gye tuli opportunity ya amaanyi okulaba nti emizannyo gino gigatta abaana ekisookera ddala nti giyamba ku byobulamu byabwe okubakuuma nga bali fit. Ekyokubiri gibazimba okukolagana ne bannaabwe, team building. Twalambudde nyirine tulaba nti abaana bano bavudde mu bitundu eby'enjawulo, waliwo abavudde Jinja, Masaka. Kati tournament ng'eno guba mukisa gw'amaanyi gye bali okukwatagana ne bannaabwe. Abawanguzi baweereddwa ebirabo omubadde emipiira, emijoozi, ebikopo, ensimbi enkalu n'ebirala. Aluna Luwangula yabaddeyo kwa Delta TV amasukkulumu. Hey!